excited nnyo kuba nze nange nja kuintroducingira abantu omuntu wange bakubanga bumanyi nti sagala kudda mukola nsobi ze nakola mumabega njagala nfuna omuntu nga twetegeera bulungi mumanye atujja kwegumira mu mbeera yonna. Amanya ndobozi bamutemu SMX representing straight out SMX media. Love Nigga Semyeko Zedi Kenzo president wa Love Nigga avuddeyo mu bigambo binabeera nga atunyona n'atugamba mbu biri agenda beera nga atwanjulira omwagalwa gwalina ngamba omukyala. Kati mwabali mu Love Nigga Republic president alangiridde n'agamba ekisookedde ddala ku agenda ya 2020 agenda beera nga atwanjulira omwagalwa oba omukyala we gwalina. Bannange embiddamu ebigambo byange. Eddie Kenzo tagambye mbu agenda beera nga anoonya omukyala gwagenda otwanjulira. Eddie Kenzo alina omukyala omujja oba omukyala omupya neera akakasizza ensonga ze mu bigambo byengenda okubeera nga nkupuleyingira. Agambye mbu agenda beera amutwanjulira. So Love Nigga president wa Love Nigga Semyeko simanyi nga mugenda kikwasaganya oba vice president gwagenda okidda mu bitambo kubanga ye president agenda beera nga ava mu Love Nigga Republic yatamazeemu na mwaka guwera mulamba nga gwe wakoze agenda yo n'ogamba mu 2020 njagala mbeere nga nkola kino 2020 njagala nkole kino ngule emmotoka nkole kino poloti biki buli kimu kye wasuggestinze. Eddie Kenzo kyasoose ku agenda avuddeyo n'akitubulira n'agamba ngenda beera nga mbanjulira omwagalwa oba omukyala wange gwe nnina. Kinsansiza nnyo Eddie Kenzo okuvayo n'agamba mbu agenda beera nga atwanjulira omukyala gwalina n'atagamba mbu ngenda beera nga nnoonya amakulu mu kyo. Eddie Kenzo already alinawo omuntu gwalaba oba alinawo already omuntu gwalina gwatanaba kubeera nga atwanjulira naye kyassanyu nnyo ndowooza tunaaba twakava okuli akakyere k'embaga ya Rema ne Hamuza ndowooza ataawo version empya eya Love Nigga Semyeko Eddie Kenzo etandike kubanga agambye agenda beera atandika nakukyala then atwanjulira omuntu we gwalina enteekateeka z'okwanjula n'embaga bijja bijja maaso awo ng'amaze okubeera nga atulaga omuntu bwagenda okubeera nga atwanjulira. Bye bino ebigambo bya Eddie Kenzo nga atunyonnyola ku mwagalwa we gwagenda okubeera nga atwanjulira. Bambi n'ayogerako ne ku nsonga okubeera nga talabanga ku muwala okumala kati emyezi 6 nayo n'agyogerako naye n'agamba ekyo kijja kuvaawo naye ensonga enkulu yakubeera nga yafunye omwagalwa nera agenda beera nga mutwanjulira mu 2020. Bye bino ebigambo bya Eddie Kenzo. Tunaomba tusobola kumba kwa nanga sifanye mubezi. Wadishwa. Nilanja kufunayo. Ndi excited nnyo kuba nze nange nja kuintroducingira abantu omuntu wange. Bakubanga bumanyi nti sagala kudda mukola nsobi ze nakola mumabega. Njagala nfuna omuntu nga twetegeera bulungi mumanye atujja kwegumira mu mbeera yonna. Abakati nze mu public figure buli kimu kirina kuba public. Family yange bebawagizi bange. Tushitwale nti polisi ku bintu by'okulembeza amagulu. Muli n'omubeezi. Maya Amaru bali bati? Maya Amaru bali bulungi. Maya muwuliza nnyo, Amaru simuwuliza. Muwuliza kubanga waliwo intelligent okufuna mu kabypass n'abawa mu kusimu. Naye okumulabako physically nti mulabe si kyangu. Kenzo ni serious? Serious. Nakamala emyezi kati ndowooza na 6 nasimulabako. Amanyi kyogera omuntu munatakiriza? Banga tukira bino by'ebizibu byabawo nga ndi America. Ati banga lunali namala mu America gattako lino lyemaze nga nkomeyo okusomera. Naye bijja kuggwa ndowooza tulika tulabe obugole kasooke bubeewo. Obugole omanyi bwe buba bukyali bungi. Omukwano gw'obugole ogumanyi gubaamu ndowooza embeera honeymoons nyingi n'ebirala enteziganya ziba nyingi naye byonna binabiweddewo bajja kutuula bakkiriziganya nti waayo tutwale omwana kitaba mulabe. Amanyi ndowooza nsigadde nze mu SMX obeera yagadde story yange gye nkoze nkusaba osubscribinga oleme kubisinga ku story ndala. Spice Diana ali ku Freedom City nga 17 January tugende tumuwagire. MC SMX I sign out.